amawulire gaagano wano ku Highfield Think Tank TV omusomi kasoma Faruq of Uganda. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya UNEB kifulumizza ebyava mu bigezo bya O-level ebya 2022. Dan Odongo, omu ku bakungu aba UNEB, agamba nti abaana ab'obuwala ba improvinze mu ngeri gye bakozeemu. Disitulikiti ezisinze okukola kuliko Kampala, Wakiso, nga zino zikoledde ddala abayizi abafunye first grade bangi nnyo. Kigambibwa nti abayizi abalenzi 15 ku 10 bafunye first grade. Abayizi 11 ku 10 abawala bafunye first grade. Mu division eyokubiri abayizi abalenzi 23 ku 10 bafunye